musadde twakomyewo twabazisine anti naffe kwe kuwaako zibunatudde tuluddekyo nga mwogera abaladdaka nti twazze ne prizi twasazeeko yo Saint Nelly said Nsubuga aka Kikola sense kakubiddewa I'm in the zone with Prizi kanakalenzi kazze kungomena n'obusungu bungi luganda lwekakutemu mpola alinze tula katandika butandisi ali ebwelu jingira mpozi wano tuli luddawa Rock namtandikira mu high school ebiseera ebyo nali just poet nantontoma butontomi nga sinaba naku kutuula ku ngoma so engeri mami wange gye yali omuwandiisi w'ebitontomi wa poetry z'Oluganda nasobereranga ebitabo bye n'ebibba n'ebisoma era n'ebintu bye nasooka ng'okutontoma w'ebitontomi bye nasooka ng'okutontoma byali nga bya mami wange nga nziba ebitabo n'entontoma wenche we natandika paka wene discoveringa engeri gye nalinga mpulirize ennyo rap wa Amerika Nas, Mos Def, Talib Kweli n'enkizuula nti nsobola ntuula ku ngoma nga ntuuzaako ki ebitontome Zijukira kuba nali ndige busebe ku bbala Zijukira sitole z'abatesi bwentyo ne nzita Zijukira pulani zange zaali zaakuba ezembe rapa nga ntomwakwogeza Oluganda experience yange mu studio yali buya kubanga nali mutiitizi nali saagala ddoboozi lyange okitegera orecording ekintu n'owulira ng'osawundinga ng'obakutte mu nyindo kugamba nali sikyagala even the producer I worked with ye yenyini yangamba kyaiwa olina okukola ku kkoa nekitegeera olina okugenda ku mirima abagiyita mirimu mayenga bonaakola ne baproducer ba danso yengagamba olina okugendako ku mulima olina olinnya ku mulima okole ku ddoboozi so naye kenyininyini yandeetera obutekkiririzaamu nti aloboozi kankalabika tekakola sense naye ate kyamala nekikola sense later yate saagenda ku mulima okitegeera tandika nina omusingi gw'okubeera wiina lirikalenga mu batongezaako ne bampangula ekisooka waliwo olugendo lw'okuwangula nga ne palankuwangula amajaani kaali mangi Olimba lwe nasooka okukola actually yali kolabo era nga nalukolera wakiwuuwa ne artist bamuyita AB Kale musajja muwara baluyita my love so yali first experience yange mu studio ebiseera ebyo kiwuuwa yali akoze studio nga bagiyita Grace Records twagendeyo kanyanya ne ntuuka gayi ye naayimba ebye yayimba my love kuomba tendeka yali ya luswahili n'oluganda akayimbako nno nkyakali nakayimba naye nga experience yange natuuka kuba n'olunaku lwe twajja mu studio omu twasangamu radio ne wizo baali barekodi nze oluyimba nakutamani gayi wange nga ndaba waliwo basita ababadde mu studio naffe tuyingira okukola ne ngamba nzaani akolerako radio the wizo good life obayimbidde ngera ku maca okera n'olera engalo ebyokkolanga bibuze ne kyayi n'onywa mu kalu otandika olowooza nti nooba ŋŋende nzibe ofuuke mu fere oba ogwe mu mmotoka ekutte edda hip hop mu Uganda erina platforms nyingi era tingaffe infact sidda nnyo nze bwe njogera edda we twatandikira haso ya hip hop obwoku okutandika okubeera nga tubeera mu industry mu hip hop nga industry 2009-2010-2011 ebiseera ebyo waliwo platforms nyingi eza hip hop mu Uganda nights nyingi so nga okuyiga kwali olina okusanga nti bwe manjagala okumasteringa oba nga siti ya kubeera mu crowd nga ndi strong nsobola okugenda mu kifo bwekiti sinnabaako byendaba nze sinnabaako wendaga maaso ku lutimbe gwe kanula amatolabe ennyindo zisamuka amaaso gawulira mpebooka bw'otonga enziku oba mukenenya byonna mponya nze kinfule ow'enjawulo nga rapa kubeera nga ekisookera ddala personally nkozesa nyo stories okubuulirira okusomesa okuentertaininga okitegeera Then I asked Sugume, why don't you say at least he's the hair or since the tires? Oba nyimbe wiyanga wiya. I mean,
Yo, guno gogo atandika na anthem ya kwambala ngule. Tulijamba, tulijambala, tulijambale ngule. Kopasta, nalisi manjitraka ya politiki si. Sandi jimbie, sandi badeko, aya musole. Lugambo enkeda ku social media. Mbomu saja wa t-shirt ya tute people power. He registered it in Mbwefuse organization. Sababulu Mr. Baramu na Viegana. Tulibana ba wano mateka ba tuzali da wano. Netuwa mbuda netu jenge mfufu muru jelwa wano. Otuwe tenge tetanga ba tukamba anga jita wano. Kwa wakabi mduru awangulogo kwa babutano. Kakeme, betuwa zanyanga anga manji matuka mateka. Walio linoku ba wane wekwe kangatepu. Nga munu wako nonya nonya na avula anga hoge dambu seiti. Nelise diako kagoba ku munangi betuwa ba wanga tutandiko kuyimba. Zino high school obu jimba anga tumajiminga. Tetuwa manyanti vya dala tulifuka ama jimbi kubanga. Competition in nene wane Uganda tulinga binyoni sabo zino tulifly tetukubwa na jenga music ya tufula high baba kabiba lyricists we don't try nebo vuma kiva wane tukamba hater bye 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 kubanga ndi muzoni ne breezy.